Executive Media. Focus, innovate, succeed. Tulinga abasezi abatiguka kuno. Ngamba kambaswame leero mbakwate nabo bakijje mu manyi nze sitya musezi. Sitya musezi. Mbadde ngamba nti obajja ajje. Nyambalegane naye bukanzu. Omulagero. Ah, ndi muzibu. Omulembe gwa Amini amazima kwaliko abasajja abazira ng'abatwala abakyala mu ggulu. Eh, nnyabo amazima. Sitaani yali Tuwa kavera twegabire. Anti mbadde ngamba nti muŋŋambye nti mbaweeko ku paani, si kyo? Naye n'omwana omulenzi tannalya ku paani eno. Kale ani akuzikka kyange? Bambi kapande oba kalimu busita ki kakukusa. Wakalya bumeka? Wakalya bumeka? Anuuna bulungi nga gulukosi. Mukwano ya Ebiwuzi. Eyo paani. Paani oyinza n'okusangamu akanyama. Buwuzi. Yabadde amwabiza. Kabalagala oyinza n'okusangamu akanyama. Bw'oba ogira eviiri mbu yabadde akutamye ani agambye? Kabalagala aba ayimiridde aba agira ati asotta amenvu enviiri z'aba yamwedde wano ne zikunyubuka ne zigwawo. Ne zikulukulamu okuva mu mpale. Ate tawooma alina ky'anoonya. Ate k'omulyako nga zagendamuuko buli kaseera. Tomuleetedde ku paani? Omanya nti wamala. Nze nalyako kabalagala ng'alimu akasundo. Nga n'ensundo bulijjo ziwooma ziti. Olidde bimere bya katale, kabalagala akuleme. Alidde kyapati yiiyo agiridde ng'erimu olwala. Mbadde ngenda girya bulowooza lwaki njizizaawo nga mulimu olwala. Sami Manja lye linnya lyange. Kabalagala awooma alumira. Olunaku lwakuna tubeera wano mu Ssabuka. Njagala okubategeeza nti tubasiima nnyo mwenna ababeera ku Executive Media, abasubscribinga, aba sharinga link, nammwe abatemamu waaka ne mubikka logo zaffe mwesiriwalira. Eggwe ensi etabuse. Ekintu kye nsanze ne nkyewuunya. Nsanze abatembeeyi aba nga batunda nsawo. Nga bagenda bayimba. Kasanvu kasanvu ensawo, kasanvu kasanvu ensawo. Naye nga bonna bafu, babasiba akaba. Ne mmanya nti ne magombe wookya. Nga balina ne pamba mu nnyindo. Nga balina ne pamba mu nnyindo. Uwa. Ku street. Kitanta road, ku Kitanta road, of course. Olaba n'omuntu ava e Magombe n'ajja akuba ekyeyo n'addayo. Ate omuntu olaba agenda Canada n'adda. Nsi etabuse. Nze nina nvudde ku nsaate. Nnyinza okukakasa nti ake Canada kati tekeetaagisa. Oli yatuuze ku kizibu ky'otalabangako. Lindako. Lwaki toyogedde Dubai gye tugenda? Eri Lwaki toyogedde Canada? Olugendo luli o trip millions ze batwala ku ticket si ze z'e Dubai. Kiringa kati singa ninayo nga Australia bwe yaliyo yavaayo munnange. Canada tolinayo bantu? Kati sikyalinayo. Tolinayo b'omanyi? Wabadde olinayo? Okaye kati sikyalinayo. Wabadde olinayo? Yali taata wange n'afa. Naye okudda. Nze ninayo. Olina ani? Ninayo Uncle Bill. Kambu yoyo naye yatusala. Okuva yatandika okukola. Homa Bini mumanyi. Siyo yatambula ayogera abereega. Naye akanyonyi kampamidde. Ate Bini omusiiga nze. Ate kati amusiige wanga alabye ng'ekiti. Nkoze bubi naawe okwesiimuliza ku munno, naye guma. Singa kapamye ku pani n'olya buli. Ate munaye kafaanagana biwa, kafaanagana ne paani. Mbadde manyi gwe awandudde kabalagala. Eyasoose. Kapamyeko oli yasoose. Naye natiddemu naye nga gamba nti bwe naakubuulira tojja kulya. Naye ekirala Nagizeeko bugizi bwe nti. Ate nekirala, engeri gy'okeeyongeza kakabalagala obadde olya bubi. Bw'olowooza lwaki nsoose musiba ne mmuteeka eri? Woomerwa bbiiwo. Kaaka ate katudde mu direction. Weewo. Teri kinnuma nga Jangu tuli wano muzeeyi. Wulira bagamba Nze saagala akanyonyi bwe kakuvamira bintu guba mukisa, kati ate bw'olya Ate gwe oba ogumiridde oba ddala ogumiridde ddala kuba tegukuvaako. tegwera kuvaamu. Kiringa kulya kintu kikutonyeemu minyira. Be abantu b'osanga Ekintu bagamba oba okimaze. Be bantu b'osanga nga bagamba nti ow'omukisa osobola okuba ng'otambula ng'enjala ekuluma n'osanga nga silver plate nga mulimu emmere gy'osinga okwagala. Nga kuliko ne mayonnaise ebbali. Ng'ogenda okwetooloola bw'otyo ofunewo w'otuula ku kifunvu nga waliwo ka soda k'onywa. Kati gwe gwa omukisa Olusanukula gw'olimu. soda bwe pisi, tomanya na straw gy'eva kugwa. Genda omaliza bw'otyo okulya okutoleka ka silver plate wansi nga wakwatiddeko ssente nga tomanyi. Atlantis Plasm Designs bakola designs zonna mu byuma, bakola gate ennungi, bakola enzigi ennungi. Gwe bawe ennyumba nga nzigule bagikuggalire bulungi nnyo Osange nga ddala. nzigale. Era gwe abaagala osobola okubeera ng'ogenda wali mu ndeeba ne babeera ng'ate bakukolerako ku nnyumba yo bulungi nnyo. Okukakasa kye Ddala. bakola, tolaga. Ali Carenters Oyo asangibwa kabaka. USA, Massachusetts, Nakayiza. Massachusetts. Tugende n'ekyo. Kale. Omusajja akyasinze opangisa emmotoka ez'ebbeeyi. Ate ennungi. Comfortable cars. Apangisa, atunda, awola. Ali Carenters ajja kitandika, ajja kitandika. Nkimutaddeko ajja kitandika, omugagga omu idea. Otegeera, alina zi Lamborghini, alina zi Ferrari, alina zi Ford, alina zi Audi. Mustang, alina zi, Cadillac. Bannaye emmotoka envudde mu mutwe. Alina Cadillac, Yeyo. alina Pontiac. Alina Rolls Royce. Bannange. Buli kika kyonna kwegamba, era nga mu bbanga ttono nnyo wano mu Uganda zijja kubanga zimaze Tugenda tuba tutuuse okutuuka, emmotoka. kubanga nga nazo zipangisibwa kuba abantu abakola emikolo wano babulwa emmotoka mwe batambulira, abantu abakola emikolo babulwa comfort eyo, bagimisinga. So twagenze okukizuula nga okuggyako nga Ali Car Rentals emaze okuteeka wano ekintu, omanya nti nno kijja kuba nga Era kituuse. tubakubiriza abali mu USA ne street zonna bazeeyunire nnyo. Bazeeyunire nnyo. Eba ne tugenda kufa bbi. Nakao. Bazeeyunire nnyo kubanga yengeri Tetugenda yokka kufa yokka bbi gy'oyinza naawe. okufunamu Linda, okubudaabudibwa awamu tulina n'okubugirizibwa obulungi Producer. mu Ali Car Rentals. Tufuneyo ka tent. Tugenda kufa wano nga tufuuse tubonya bbi. Mukisa gya ssente bwe yakinnyonnyodde, leka ssente zikuyiikire. Ky'ogamba Oli ku ssente. Ali Car Rentals kakati agira Kati Ali apika. apa. Takomye kuvugira Ali, apa, oye. apa na, apa Oye, na tuli. n'okupa. Naye twagala okubiriza abantu ba USA bane mwettanire Ali Car Rentals. Mugende mugire mufune mupangise emmotoka. Naye bannange, ate oba mbeera Waliwo embaga gye mbeera nalabye yabadde mu USA. Katusuubire bapangisiza emmotoka okuva ewa Ali. Katusuubire bannange. Muve mu bintu ebyekisirusiru, musimanyi tujja kufuna Uber. Patrick. Obeera otya eyo ate era ng'okyagamba gundi nti njazika ku mmotoka? Obeera otya mu America ng'okyeyazika emmotoka? Nga ne bamala okugamba nti, Ali Car Rentals, ayi, ne Wali. Bagikulangire. Bagikulangire. Ewa Ali. Ogijjayo na bantu baba balowooza naye. Hey, genda ogyeyo Ate- Brabus. Brabus. Tabeera na kulyanda, takubeera kulyanda nti odda ddi, odda saawa eka biki, no. Ffe Talina condition iyo. tulinamu kamashini kaffe. Bwe tukulaba ng'ovudde Just tracking. mu state gye twagamba, nga tugizikiza. Awo nga tugizikiza nga otuyita nti bannaye emmotoka Emmotoka eri wano. ezikidde. Ate n'ekyo nakyo bw'otuyita ne tugirawo, era nakyo kiraga gundi yaffe. Okuba nti no, olaba nti tuli bangu. Ate ffekka abakyasinze okuba nga tupangisa Tunalangako emmotoka. ku bakasitoma abalala. Ffe abakyasinze Ate okuba nga tupangisa Ali emmotoka. Karento tumumaze. Ate ne tukuwaayo ne ka upkeep. Ali Car Rentals mumulangira eddakiika asatu. Babas Beauty weebali okugamba nti jangu tukugole ensusu, gwe wenna ali eyo, tugwizigula enkanyanya, Namakula. Tukola ka skin ne kaba nga kashanana, omuddugavu Tumalako mugaba. tukwerusa, omweru tukuteekamu ka gundi ka Buno teaming, obwali ku ono twabumalako, obukoko bonna tekukyali. tukuzigira. Bunnako. Okitegeera? Ate ekyenjawulo ekiriwo, tugenda tandika okukola surgery, tuli mu process ya kufuna license. Etukkiriza otandika okukola surgery. Ffe aba Babas Beauty. Surgery yaki? Enkanyanya. Tugenda tandika okugoba enkanyanya mu bantu. Nyinza bazikuba mu balina ka anti-aging. Anti kye ŋŋamba, tomanyi lwaki. Va ku anti-aging. Waliwo omuntu ng'alina enkanya ez'obukadde, tukuzza buto. Ye anti-aging. Towakana, nze bino bye ggamba abagagga tugenda tandika obbikola. Okitegeera, tugenda leeta ekyuma, nga tukola surgery, nga tukuggyako omutwe gwo ne bagutuuza Ne okwange. bw'oba nga walina ttatu nga yalemerako, Hey! tugiggyako. Olaba tugoba- Tebaggyako ttatu bannange. Olaba tugoba nkovu. Bakola Kano akuuma speed. ke nalaba Wulira, kagira ate kakola ki? Bw'atayagala kweruka, basajja nviiri, bakuza enviiri, birevu, Byokka. balina n'akalibido. Kati wana wabeera libido nawo bakuzaawo enviiri. Ii, gulosi. Buli muntu ayagala gulosi. Hey, gulosi. Tofaayo ali ali bubbles ali tuli ku bubbles. Agenda kugira. Tobagira tosiimula mukisa. Dabayo. Tugenda kuva wano kati batuyita basabuka kati tuyita babbi. Aba producer nedda. Ah, watowa nawe. Ali kugwa tomuteeka ku ffe. Nedda nze mweggyeko sirina. Munnange nkubuulire nja kukukuba. Gwe nja kukukuba. Kati nno yasama nno ate ajja akugwe mu kamwa. Otunula waggulu bw'oyasama. Oba Sozo yatukasukira bbi. Sozo. Sozo yajaziza okukasuka bbi. Neba ne mugume. Obunyonyi talina buzibu kuba akanyonyi tekalinga nkoko. Katotya nnyo tekalinga nkoko. Tekali ku muti kakolayo, kali mu kulya. Lwakuba kali badde kalya kisaanyi kati ne kikola ki? Kalinda ate bwe kanaapama ekisaanyi ekiramu. So aba Bubbles Beauty basangibwa ku New Pioneer Mall ku level 4 room 106. Beera ng'ogendayo bakoleko olususu. Munnange ebisigo gwe byayokya ng'okkiriza nti kati sikyayagala kubeera nga neteekako chemicals, bajja kubeera ng'ate bakuwa ebizigo ebigenda okuzza ku skin yo nga bwe wagirina, naye olina okiwaamu obudde naddala ggwe abadde nga weeyerusa. Omukyala yali azaddeko n'osigaza zino gundi baziyita batya? Mugaba. Mugaba, tumugoba, stretch marks. Akabuto ne kagira ne katereera ne kaba masavu, nogera mu gym n'okakola. N'abalina mugaba paka wano ku mikono wano. Bakola balina weight loss? Tebalina. Bali ku nsusu. Ku nsusu. Bakola ku nsusu zokka. Abadde alina olususu olw'ebikaata, ovaayo nga lulinga ndabirwa. Oho, abadde alina olususu lwa ggoonya. Ovaayo nga masavu. Baluuni endeege. Ekitegeera. Simanyi baluuni endeege naye ndowooza erabika bulungi. Nga bagifuuye neyereega bulungi. Tekaba kabuto. Ati olubuto lwa gundi lw'oli omuwala eyayimba nga luli bweru, lulinga kabbaluuni. Ne Kasuku alina olubuto. Akasuku lugenze baaba. Oba akola gym. Nange bw'afuna obudde ampeteramu. Naye muleke oyo ye munnange. Era lwe wali wano. Yampeteramu nnyo. Underpants zo zaaguba. Anti kyekika kyayo bannange. Kati we ndiyambala bbulaaka mbu simanya njagala nnyo ebyo ebidduga ebiddugavu. Batudde mu manda. Bannaye mundeke. Abangu waliwo obuwala buli obwazina obuyimba ku anti kati ate oyogera otunudde waggulu kajja okukola okimanyi. Kati ekyo kyokoze kye kirungi. Naye wali obadde kajja kupima. Owomeddwa kabalagala. Kabalagala ali nabaddemu olwala nentya ne mbuuza ki ono yali agira kabalagala ng'asala njala. Manda Manda Express Kagoba nabo be bamu ku basponsors baffe wano ku Sabuka. Basponsoringa era bo basangibwa Turkey bakago. Batikka. Toba n'ebintu by'ettake n'ogaana obitikka. Tobeera ng'oyagala kusuubulako Turkey ng'olwokuba visa yagaana n'ogaana okusuubula. Beera ng'ofuna namba yaabwe batume bintu bajja bikuweereza. Si byakumazzi mbu byabula. Si kutuuka eyo n'ogamba mbu ate edduuka gundi simanyi we liri ate simanyi bino simanyi we babisuubula. Manda Manda ye ajja kukutwala mu buli dduuka bw'onaaba tomanyi lulimi ajja kubeera ng'asobola okuba nga akutranslatingira. Bannange mu January Sabuka tugenda UAE tubagamba bannaye tubulamu air ticket. Tugenda Dubai, abakulu bano bagenda Dubai, bajja kugendako ne Abu Dhabi. Tugenda kukola. Abatwala owa visa ajja kubaweereza emmotoka bajja kubavuga okuva e Dubai mpaka Abu Dhabi bugende mu mubulabeko. Tusimbula ku makya olweggulo tuba tukomyewo. Okomawo wa? Ate ki ekikusuza Abu Dhabi? Okomawo eno? Okomawo UAE. Mbadde manyi ani gotwala afudde. Mbadde otugamba mbu ffe tudde eno nti oli ku bibyo ssebo. Asi ajja kukubulako. Kankubuleko okimanyi. Tumubulako. Naye ati nze nina ekizibu. Waliwo teyampeereza, waliwo mutabani wange omu ate yampeereza nagamba nti bw'obanga mutuuse wakiri muŋŋamba nga ne nzija mbatwalira ku salaamu. Yokka. Salaamu yokka. Kakatukola muko kagenda kumanya kagenda kujjeera. Naye ate oli mutabani wa Isa. Isa alina mutabani wali e Dubai. Yaŋŋambye nti nze kumanya bumanya kuba nalabye wano dda nga baŋŋamba nti ojja mujja. Mugamba nti tujja gurupu sijja omu. Waliwo ne yatufunidde omulimu. Omulimu? Tujja kukola. Anti yatugambye bwe tugenda tetudda. Producer picking esimu yange eyo. Bwe tugenda tetudda. Nze okudda nzira. Kakupamidde. Mpulira kantambula. Nze sikkiriziganya. Oba kati kapamye kawuka. Ekyokusigalayo bambi mba sikyagala. Njagala nze nga tujja bw'aba alina by'ayagala tukukole. Kuba ono nze ebyo byonna mbimanyi ono apanga ebyo mbu tugenda kuwummulako. Ye yategeka dda show ze. Yabuukinga kati. Promoter. Sirina show gye nabategekera. Ate kabiweekwata ne Shami Events. Shami Events nkutumiddeko nnyo. Ali awo Abu Dhabi. Kakati nayo Wayagala nayo visa ye Dubai, Abu Dhabi. Nayo nayo litwala byuma bya jjejje. Era jagenda na bya jjejje. Kubanga ne siteegi. Jjejje alina sound ono wa gundi owa briefcase. Ajja Tugenda tuwoyo. situle. Tugenda nako otuuka wali. N'okagira Naye buli bw'oti. muntu n'abuuza ni ebyuma babireetedde ku Bivudde wa? Nga byavudde Nga ku kuno jjejje. tebiriiko, nga bivudde mu jjejje. Bw'obanga oyagala omukazi omugende okwanjula oba okwogereza omukazi oba kukyala aleme kunoba, kozesa screen za jjejje. Kozesa screens. Banaye mwewale okukozesa screens ku mikolo gyammwe egy'okwanjula mbaga nga zigenda kuleetako omugole face emu. Muli mu kuziika, temwagala mufumu tekaya nga agende ng'aluluma, mukozesa ebyuma bya jjejje. N'okutwala ne screen era abantu balaba okuva abamu waliwo abantu abaziika naddala especially abakyala abasiraamu. Bwe tuba tuziika abakyala tebatuuka ku kabuli. So kaakati ku jjejje Ne muteekawo live screen. Jjejje aleeta Live screen stream. ezo Ate nekyaba ne n'aziteeka tugenda mu wali tadde, campaign. mulaba mu buli kimu. Tugenda mu campaign, bannabyabufuzi mulekerawo okuleeta ebizindaalo, mutandike okwogera Ebikankana. ebintu nga tetubiwulira, mutusuubize empewo, mujje mukozese ebyuma ebiri steady. Nga buli kyoyogera ne bugamba, So abanyambaza be Audible. Miss Glamour wali ku Saapolo, ate beera ng'ogendawo banoonyeeko, balina tops ennungi, hijabs ennungi, obukaayo obulungi, abakyala okuwunya obulungi, tteeka lema kuwunya nga ngege embisi. Abawunya ng'embwa, enkwawa z'embwa. Embwa eyayuya n'ogamba kiki? Naffe tuli mu Black November. Aba SK Beddings, oba oyagala byawaka jangu bane tuguze. Tuli awo ku Totala Business Center wamu ne ku Jesco. Baali bagoba baakuze. Ii, masavu. Fe abali mu wakati ka business. N'amasannyalaze. N'amasannyalaze. Blaza! Agenda okufiira mu maaso. Agenda okufiira mu maaso. Kanyonyi kajja kufa mamukamwa. Singa kampa mama omusiru ono. Aha. Banaye nga tugenda okutandika sabuka gano ge mateeka agagenda abasama bakomawo, manyi batandika December okubanga bakomawo. Miimu twatandika kubaga mateeka ago gagenda kutufuga wano. Gwe oli musama. Goli musama. Osiriwala ki? Mbadde manyi ogenda baga mateeka agafuga ffe. Ago agono gatera otubagira agatukugira nago tujja gegobako. Abagagga tujja baweeranga ennamba zaffe. Bannange. Otukugira tukukooye. Mukwano nze sigaba namba ya mugagga. Nedda ye Omugagga tetwagala namba ye. Tetwagala namba ye. Tetwagala namba ya mugagga. Nkusanga omugagga wange ng'otandise okwenyumisanyumisa n'abantu. Nga baki? Si kirungi. N'ekirala omugagga oba tutute out. Tonyumya naffe leka tulye munyumye n'ono. Ffe tulabe nga bakasiru nga tetunyega. Bw'oba oyagala tuwa upkeep awo tunyege. Atusabe ennamba zaffe. Awo tuba tumoga. Ogwange gwakuba waayo mwebaza. Awo ekituufu. Abeewala naye abazze okumpi leka tubakwateko mu Tubakwateko ngalo. mu ngalo tubawe n'ennamba zaffe. Nedda mukwano nedda bwe omuntu yenna awa omugagga ennamba. Bayiza Tetugenda okukoma. mwebale kunsabira Ali yansubizaayo ka paso. Ali. Rentals. Ali munnange weebale nnyo Mwayogedde weebale Gwe ddala. yaŋŋambye. Paso Bayogere. yaawe. Akamotoka pa wangambye nnonyeyo ka paso Akuwa atya akatonotono. paso nga nze tannagipa. Nedda naawe ate toba na Bannange fitina. ofuga Ate olina naawe. fitina naawe. Abana naawe tujjawo Nedda fitina mukwano. naawe. Olinga ali ne mu Emmotoka ya miliyoni 28 kagenda okumpa ka miliyoni 12 bannange. Asatu. Kale miliyoni 30 naye era okyakalinako Ake 18. Nedda mukwano kati kambabuleko ekintu kimu. Ali bw'aba ayagala kuba mmotoka alina okumpa nze mmotoka zinemba weeno eyange. Mukwano kambabuulireko mulabe ebintu. Emmotoka ye ekuba mu maaso. Emmotoka ye ekubagana mu maaso. Olimba okakasa ekubagana maaso. Okakasa. Gw'olimba ekubagana mabega. Mabega. Ekubaganako maaso n'emabega. Mbalageko nti n'omugagga temuyinza obutaddamu kunyumya naye. Bannange. Kakati Ye eyo yakuwa conditional gy'olina. love yo yatutama. Bada ogenda kutwejjako lwa amateeka ago. Amateeka ago Tulina gatususeeko. abagagga bangi. Kati Naye njawo bategeeza abagagga bonna nga bwe tubalina. Saagala kajanja. Musawo Dola yasuubiza ono emmotoka. Nze Ali Musawo yansuubiza. Dola si yamusuubiza waliwo eyamusuubiza bali Nze bamutaano. kimutaddeko And Musawo E, Dola simanyi kwali alaba. A and E yani yani oli alina Bamuyita ani? bajja kujja ate Funa omugagga tebaliiko. gwe weesibako awo. Gwe oli mukwesiba bwesibi ku mugagga. Nze nkubuulira mazima. Bwangamba nnonyayo akamotoka kakadde aka miliyoni 3 4 gyebuli. Gyebuli Ah, bwe nze nakyogera. Bale enkuba etukuba. Nabagamba so bafunira omuntu n'abawa omu n'abawa. Ekyo naye wakikomya mu kkubo buli lwekikujukiza ovuma Nedda buvuma. mukwano nayagala nti otukoleko n'ogaana naye ne muŋŋamba. Nakikugamba nti tugende mu maaso. Nenkubuuza luli okugoba kw'ebyo ofune emmotoka n'okutwala e Dubai. Nenkugamba nti baleete Tukole ki? emmotoka. Olimba wagamba Dubai. Awo nakugamba baleete emmotoka kubanga bannange, lwaki onkyusa Totawaana ebigambo? kati kitegeeza ono avuddemu mu ky'e Dubai. Ha! Ah, tebakiva mu ŋŋenda. Ah. Tujja Nange kukolera ku kakati Zoom. naffe akuyingira tumuyingira. Nange ono kyagenda Kale mu mwena temugenda kaŋŋende. Basi. Tujja sigala tusabuke. Bwogenda ettaka twagenderako. Tosazeewo twejjako tusosola tuboola. Tuli babi, tukuswaza munnange. Tukuswaza. Okutambula naffe tukuswaza, Ogenda tuli babi. Watambudde n'engo. Tuli babbi. Watambule Tuli basezi. n'amazike. Watambule Enkobe n'abalyake. wazigyewa. Eh, bannange. Totuukayo n'okola n'ekikomera ne Era balambula. tiketi zammwe sinnazifuna bannange. I'm also human being. Njagala kubategeeza nti abagagga batandika okujja, abasama batandika okujja mu Nya December nya ono. nya. Nga 4. Nga 4. Batandika nga 4. Batandika. Naye gano ge mateeka bannange agafuka abagagga. Nga 20 abamu bafuuka abasamaavu. Aha, ah, nga 20 bajja Naye kuba- bannange Zirigenda okuwera 26 nga basaamirivu. Making sure nti omusama yenna azze wano, bwe tubanga otuuse ku airport n'okuba esimu nogamba munkimeko, tukukima, tukyalina excitement. N'ekirala, si buli ava ebweru nti musama bannange. Eh, bannange. Waliyo abaana abaludde UAE nga bamaze emyaka 7, 6 basama. Fade Simon. Wagamba njogere ku ki? Afande Simon. Ah, Naawe drone ogimanyi. Naawe ogitya. Abasama be bano wammanga. Eh, abasama. Ava omuntu yenna ava e Europe. London. Ava Asia. Europe. Be basama. Eh, ne UAE wali abasama nga amazeeyo ebbanga ate ng'alina bizinesi akola kati Shami Events si musama. Musama, Anti musama, tokiraba musama. tali UAE. Oyo musama. Anti kati waliwo abaana abali e UAE nga bazeeyo ku bbanga, naye togenda kujja nga omazeeyo contract ya myaka 2. Naawe totuseera. Obeera omusama, toba musama. Todda naawe beerayo. Myaka 2. Myaka 2. Abe South Africa babayita basangoma. Ate kati- Ate abo sangoma wangi kitegeeza. Musawo muganda. Musawo wa kinnansi, si Eh, musawo muganda. Bonna baba basama banna. Bulijjo nze nange njagala kweyita musangoma bumbe ba musawo. Naye abaana be South Africa balina ssente. Nnyo. Basinga abe US. Abaana be South Africa balina ssente. Okusinziira nti nno Nedda, wali abasinga abali e US. Kati nze Omwana ali South Africa nnyonnyola naye kino. alina ssente. Abe South Africa bamanyi kuzisa, bamanyi ozisaasaanya. Naye Kyengamba, tebazigaba. they are good spenders. Naye owe South Africa olina okuba nga okkiriza akutwale mu kirabu. Bino bye bifuga abasama. Totutwala out kulya ne tulaba nga obukadde 3 tubusudde wali n'otusiibuza 2 2. Ebiri ekyo totutwala otuleka. Akamanyiiro kakome. Ate muleme kulowooza nti tuli banaku nnyo wadde kale Tuli bubi muzze. nnyo olw'okuba munnange abasama. Kuba mu nnaku 365 mujjamu eno bbanga ki? Naye era mutusanga tumoga nga tuli bulungi. N'olwekyo temutusiruwalirako kutuuka awo. Ah, totuuka awo. Totuuka awo. Nze tovuma basama bange. Tovuma basama. Gw'ogambye nti okutuusa ebizibu ebiri muggyeko akamanyiiro. Nedda, anti si kirungi natuliisa miliyoni 3. Tekikola. N'otuwa 20,000 egya transfer. Katulye 6 tusibuza akakadde akakadde. Kale tulye kamu. Bino wammanga bwe tuba tutambula nammwe jjukira mmwe temwogera nnyo. Musirikeeko. Ebigambo byammwe biri wano. Muleke tuboogerere. Ffe tweteeseteese dda. Buli kye tulina Okubanga tulina okuboogerera. okulinnya muleme kwebowa. Tulina ebigambo byammwe ebiwoomu. Ebibasanyusa byonna tubirina okulaba nti Okuva emitima gyammwe January giba mpaka miteefu. November. Tulina obuzina bwammwe Tuteeseteese. obupya, tugenda bakubira empere. Empere Yadde tekuli weri. saawundi. Tujja kulaba nti ne bw'oba toyagala kuseka, Ojja oseka. kuseka. Waakiri omwenyaako. Bulusi yategese gundi. Ki? Kampu. Eyaki? Ye alina gurupu gye tulimu ey'abasama bava USA. Niye omulamwa. Gwa kwerya. Bannange. Gundi anaabeerayo. Ani? Taliimu mu gurupu. Bataddemu ani naani mu gurupu? Mulimu sisita wange gwe mmanyi. What happens in Jinja stays in Jinja trip. Bruce Shamu, ate buno obuseegu. Jajja Bruce. Ani admin? Sham ali UK. Kati Ne abo Bruce yano yakwasaganya eby'emmotoka. Kati eby'ejjinja. oyo yategese omukolo nti nanka eri eri ani abikolako? Ewa. Kuba nze kati nze omulimu gwange gujja kuba gwakukwata fooko. Ani abikolako? Ebya. Ate gwe ogenda kukola ki ku myaka? Sigamba gwe kaka kupamira osinika nnyo ebinnyo. Obadde ontandika. Abadde antandika ne kamuwa. Naye gwe ssente z'ogenda okufuna Ssente sizimanyi z'ogenda bulungi. okufuna wano baaba. Oleeta Brabus. Baleete gumotoka gwa gundi gwennyini. Anko tukyuse Ah, siri. tubeere wano. Toyonoona. Nze ngenda kukola nga siri comfortable. Ngamba anko agobewo akanyonyi. Ko kaliwa. Wali eri. Ddamu nno eryegemu. Ko kaliwa. Kabadde butono leero. Tekalikudde. Tekanalya. Kabadde tekanalya kali. Kati ate si gw'otunulayo ate n'ogira onaawulira gye kaleeta. Onaayagala okkaasibula Anko tugenda kyusa location. Onaayagala okwasimula. Nedda banaye tetusobola kukola nga naye gundi kati senina gyendaga. Jangu obeere wano, gy'otuule wano. Leka ntuule. Tukubike waggulu, Tukubike. tukubike. Ate twemenye. Kati bye mukola sibitegeera. Bapama okwo, olwedde eringa bbi. Tewagivumaavuma dda. Kati olina ky'oyagala? Kati olina ky'oyagala Mpozi ekirala? tosinika amannyo ng'otunudde waggulu. Kabadde kakumaze kano Eh, kobadde onvuma. ojja Kabadde mwegogolo- kakumaze. Ojja mwegogolako nga dderidende. Ojja kuba- ojja kuba- Olaba omwenyera gudde wano kati bw'anagwa kuli gyo n'akola, Ate era nga yekongerako ku mumwa. Wabula musabuke bintu Ah. byange. Bino byogamba cheers tokola. Ah, Sobola kukola bwe nti nga mumbise Eh, ekijja ke. Bw'ojja luno Kati yegikusirisa, tukole tutya? bbi yakusirisa. Yakusirisa nnyo bw'atyo. Bannange abanaasirisa Shamimu otegedde Omukulu ky'omukola. Sozo twazike ku gundi wo. Kulinda kwa Sozo alanga ebintu bye nabbi. Zigiriza ensiga zonna za pupu. Akuba pupu. Apa. So kaakati, abagenda ejjinja emyaka gyo togenda. Ah, sina omanyi weenyigira Naye nnyo. ng'omulamu ogutegedde. Kaakati, Omulamu ogutegedde. weenyigira nnyo mu Omulamu bintu. ogutegedde. Ngutegedde. Guliwa. Kujjamu. Kujjamu. Anti. So n'olw'ensonga Era eyo kati abasama, tukwetaaga nnyo njagala kakawako. okubategeeza nti abantu baba babalindiridde naye mugenda ne mujja wano mu wiiki 2 nga muweddemu. Oba ffe Abannayuganda naffe tweddeko endya yaffe oba naye Nedda Yesu. abagaayi abo Oba ne- tubasuna- no. oba tuba- Bagenda ne balowooza nti bazze, bazze. Kaakati- Bw'oba teweetegese Kaakati tojja. anko jjajja we yatwala luli ku gundi. Twalya Twalya kyenkana ki? kyenkana ki? Naye nga te- Yogera amazima, twalya kyenkana ki? naye, olya naye ate ne bakusiibula. Eh, bane Bw'omala tetulya okulya ate ne nnyo. bakusiibula. Ne bakuggyamu. Eh. Tetulya nnyo. Anko jjajja ali eno Kampala naye mulya. Eh, mulya n'abajja namu. N'abajjamu. Kale ng'ate ali Kampala naye mwate oli nomala ne mwonoona obukadde 7. Va ku Buli omu bukadde n'anoonya 7, ezimu ne mmala zireka. emyaka ena. Ekyalo abasama mulina enkola eno we mutuuka wano n'osooka n'ogamba mujje n'otutwala. N'ogamba musooke muntwaleko mu Kateeke kifo nnyo wansi, oyinza otabukirawo omutwe. No. N'agamba muntwaleko mu kifo bwe kiti n'akirambula, n'agula ebintu by'agulawo. N'agamba muntwaleko batunda ebintu by'abaana bange, n'agula ebintu by'abaana. Si oyo wa kyayi. Gosiko nga bantu Nyabo! bya kyayi. Kirabe bwe kitu, ndaba bwe gutunula. Ng'ate wazze wano ne ŋŋamba ggwe. Oli gwe nagambye yagambye alina amata, nze sinywa mata gammwe. Babeeranga abanyumunguzizza mu bbinika. Naye teyagala sukaali. Ah, mwagala. Maani? Wamma njagala anoze. Bali bali walwala sukaali. Bw'olwala sukaali bagamba nti tonywa sukaali. Eh. Omuntu azirise sukaali bamuwa ki? Negwe, olina engeri gy'oyayalidde ka sukaali. Abasama mutulambuzisa ne tubalambuzisa ne tubatwala kirabu gundi, kirabu gundi, ne tubatwala gula wano ekintu, gula wano kiri, n'omwana n'agamba, annange nno, kaakati maama wo, maama aliwa? Maama ogenda mumpeerayo 10 lino. Ah, nze abaana bampeerayo 10 lino. Nti kati nze. Agenda olwo. Agamba bannaayo olaba nina ebintu bye naleka bingi eka wano. No, totusiruwalirako N'agamba, naawe. Kati mubeera mutya e Uganda wano? Bwe tuti bwe tubeera mu mbeera Ssente gy'otugenda otulekamu. ng'egenda. Mu mbeera gy'otulekamu N'alinnya eyo. n'agenda. Nze nno munnange oguddako sikunona. Nze nagenda wala. Nze saagala muntu annengezza. N'olowooza nti Kulengeza ki? Naye aba alina bye yazze okukola wano. Kaakati bw'oba olina bye Abamu wazze bazze okukola. kumaliriza amayumba gaabwe, abamu balina zi bizinesi. Kati gwe nze gw'otambuza tudde eno, tudde eri, tudde eno, tulage wano tukole biki? Omubugiriza. Kubugiriza nga mbugiriza gwe ogende, omale ogende Ndowooza onyenye okubugiriza amabina. basanga tukoze budget. Ah, nze nkoye Kibugiri- nagambye basama, si basama. Waliwo abava e UAE. Najja akulabeko, n'akubuuza tunaalya Nze aba ddi. UAE, just my friend, sina kye mbaagalamu. N'akubuuza tunaalya ddi. Waliwo abamu nze benna kye njagala, kye- Nze nga wamma musama bya ddala. benjagalamu nnina kye mbaagala, mbe n'abanjagala Ne waliwo- okukusa ekinaku sibaagala. Ne waliwo omuntu, kati nze waliwo eyakajja. Ambuuza, tetuulye? Okulya ki? Ne mubuuza nti leeta nti tugenda lya mutwalo, mutwalo emmere. Ekirala akantu ka siinaamu kaashi wa Uganda nina ddoola. Tuwe tuzikyusa. Tulina n'ekyuma, tutambula kati n'ekyuma. Bane ku ekyo, Tutambula ne restaurant nakyo. kati zonna zikwata ddoola. Wano abantu bakwata Ate ddoola. ne merchant code zirina zonna. Abasaba na ssente ku mobile money ne line ye abatayina line Anti ya baba Uganda. ne bali Mastercard. Sendwave agirina. Sendwave ekola ne UAE. Sendwave ne Uganda nawa byonna Waliwo zikola. abasama abajja n'agamba, Sina cash. Olina ki? Sina mu Nga Uganda. naye tumubuulizawo Olina ndowooza ki? zaawa. Nina ddoola. Wano waliwo forex bureau na buli kimu kyonna. Ogamba ki? Ate abaana ba wano bagezi aga, tuli wano wakujja pasi wano. Ndiko ninyo wali wali Nedda. wali wali Ate bw'oba kujja vaasi, mu mbiriizi zaayo waliwo gundi. Forex Bureau. Ne maaso gaayo. Ne Javas yennyini bakwata ki? Ne mu maaso ga ne mu maaso ga Javas wennyini waliwo gundi gundi bank eriwo. Naye Eco Bank nayo weeri. Bannaye. Tebakyasobola temujja tunyaga bambi. Iwe batuma ki? Ate nawe kagati ate osukka naawe. Ate kati okunnimba mbu tolina dola tolina ki? Batugobako ffenna. Sibagobako nze nkugamba bwe nti bw'oba obadde wiirigi kunnimba bw'otyo tompa. Nze saagala bintu bya kummanyiira. Bw'obanga oyagala kunnimbalimba bw'otyo. Alina gy'akajja wala akagwera n'akankana n'okukankana bw'atyo. Olw'ensonga nze omuntu bw'oba togenda kumpa mujja togenda kumpa. Ate oyo anampa nze tamala kunneetonza kuba mbanga akoze bw'omala okunneetonza mbanga amaze okukola omulimu. Bw'oba oli wa kumpa mpa buwi tonneetonza tokola ki? Nze saagala bya kutumanyiira mulowooza ensi yonna mmwe mugikolera. Ali wagambye Ali akomawo n'akima Ali nga mugambwe muzibu. Ali ye omukima takwetonza Ali teyeetonza ne jjejje teyeetonza. Kituufu. Naye waliwo ono madamu ani omusawo. Vaako. Gwe wali oŋŋambye wagambye yagamba naye teyeetonza. Naye teyeetonza. Musawo dola. Teyeetonza. Naye ate oyo atwetonze sirina kaasi sirina simanyi nina dola. Tulina merchant code ezeweri. Kakati oba tetulina kye tukoze baziriire ewaabwe baleme naffe tumanyiira. Mukwano mwagambako bawaabwe gye bazaalwa. Nedda bagambye ffe kakati lwaki bo baagala tubakime ku bisaawe. Bandigenze bugenze ewaabwe gye bazaalwa. Kakati awo otanziriza mu ebyo. Wulira tweteekamu ng'ogenda era tweteekemu ng'odda. Ate n'otuukatuuka omanyi munnange nomubeerawo muti ate oba otegedde tubeerayo bubi. Waliwo abagamba nvuga ntuuse ku airport nja kusindika ssente zo nga ani gw'osindikirako agannyo. Nze ebyo sikyabiko nina bwe nakima. Naye nga waliwo abasama abagezi n'ajja wano n'alya Abannayuganda bonna nga bw'abaddewo n'addayo. Kakati nga mwenna nina omwana nina omwana yadda bw'abadda n'ankubira yankubira kiro ssaawa ttaano nti nzija naye simanyi boarding pass ye badde ekyambuza ebiki biki n'agifuna n'agiweereza n'angamba nifuna emmotoka ojja onnone sinsi sirina mmotoka bakimanyi ensi ekimanyi ŋŋenda mpangisa emmotoka bano abavuga special mupangisaako emmotoka bwe mupangisaako emmotoka z'amafuta nga sizirina nazo noonya noonye osuubira bagenda kwokya ye agambye ajja zinziriza nvuze ntuuse entebe olina osasula parking nayo nagisasula ajja kumpa atuuse mba ndi awo ng'essimu eno nafulumye dda ndi wano mu ttenti ng'ogenda okima omusamawo nentwala bweti napangisa nakagundi ako bwe kati kasiyenta ke napangisa ku muntu nga mmanyi ke katajja kunywa nga mutwala nga mukubaka nakesige galinga ebintu ebinanka bino olwo mulimu ki n'olwaleero sibirabanga yajja n'atuuka mugamba nti emmotoka nywedde amafuta ga bwezi ne mugamba nywedde amafuta ga 6 emmotoka yali ayagala 15 ngenda zikuwa ku makya kamale okwebakamu nkooye nnyo manyi natuuse ku airport ne bateeka mu transit ne mbeera Addis Ababa ne mugamba nze sibye nkugamba ngamba ssente z'abaana asiri wala nga mbeera awo naye nno mwana wa mukulu wange nga ku makya bwe twatuuka nga aŋŋamba ndi bamukubidde essimu bamukubidde famire ogiguto girale mu paaka empya saagala busiru omwana yanyiiza oyo kati njogera ku kintu ekyannuma ye mukulu we alowooza ki kati ekyo simanyi lwaki teyatuukirira ye nze saagala byakummanyiira munnange nga akeera ku makya nga mbu mukwano gwe alina bye yamugambye omutwalira simanyi wa ng'omuvuga aŋŋamba mumutwaleko ne mugamba nti nze ssente z'abandi ez'emmotoka zo zimpa nze ngenda okulaba ng'asiriwala emmotoka tennadda nayo nannyini mmotoka ankubira ŋŋamba nti wayi nasuze n'akalimu ndowooza olaba bwe nvuga emmotoka ngikola ki nkwata kange nga nkwata ssente zange nzisasulayo Omusaba olwo ye aliwa akyebaseeko yakooye nnyo mu transit anampa nentwala emmotoka nenzisasula oli nga bansaze kagiyita mabega wulira nekikoluma n'otwala emmotoka n'olinnya ne boda n'ekuzza ate nenfuna boda enziza ngenda okutuusa emmotoka nzire emmotoka eyo nagijja Ntinda pickup gye mwayisinganya oddawo olwo ova Entinda ku boda oddawa nzire Matugga anti bwange Yali wuwo. Yali yali wetwali. Katipa ke mwayisinganya ke katwala omusama. Kaakati ngenda okudda nga bangamba nti agizaawo agenze aleese boda bbiri wano. Wallahi ne bwe ndimusanga nga bamukwatidde ku kitubulu. Ne bwe ndimusanga nga bamutadde ekitubulu bamugaanidde. Yani amanya tusabukire ku oyo. N'olwale kati addamu okunkubira nga ate ayagala munoonyeza engeri gy'addayo. Ekyo nze sikikola. Kiringa nze naawe ne bwe tunaabeera naawe nga omanyi nti nnina okumpa ssente, bw'otazimpa sikunyega. Siddamu kunyega. Teziba ntondo. Kambeere n'entondo kwekyo ekyantuusa. Osanga wandi mubanjizza. Bw'aba amanyi alina okumpa ekintu. Nze ekyo sikikola. Mba saagala nnyo okukwegayirira. Kaakati njagala kubuuza. Gundi jjejje twamala kumwesibako. Ate. Gundi ali kale entondo zitumala kumwesibako. Wamma kituufu ate sabuka tulina entondo. Ffe tulina entondo bw'oba toyagala lekayo. Nze saagala bintu bya kummanyiira. Ate tulina naffe tugenda gikopa. Bw'oba toyagala kutuwa lekayo. Asigala mugalo. Mugino kitweninga mukole. Bw'oba toyagala kutuwa lekayo. Kakati abati okubekondoalirako be bajjo. Kati akubira omuzeeyo. Kuba waliwo be nali nconnecting. Kati ng'alaba mutabani wange ono yasembe yagenda. Ng'ate bibadde soft nnyo okusinga ebibye. Kakati taata. Nali njasizza essimu yange. Nali ngikubye wansi. Kubanga nagenda okula bwe yayogera ngenda okutunulako nti nga ye. Nemugamba nti wangi. Kati yaddayo. Saagala kumanya. Wamukyaye mabega ne maaso. Nze kaakati olwaleero. N'abaana batukozesa ensobi. Nsalawo olwaleero ne musanga kati bye bye kugamba nti n'abatanzi bw'ayimirira. Kati nze ate omulala yammanyira bumanyizi. Wulira wulira. N'abatanzi bw'ayimirira. Nga wano mwana oyo yali wano. Ng'omusajja akutta akasaale bw'ati. Agenda okukuba. Ba n'abatanzi mu kifuba. Nsikayo n'abatanzi ne nteekayo. Muganda wakalaba kataka. Akalabe. Amanye obunyiivu bwange. Mama. Emmotoka gye wapangisa kituufu muganda waba akitegeera. Nze ndi waliwo atakimanyi nti sirina mmotoka. Bannange. Waliwo atakimanyi. Banjogerera bulijjo ndi bandabye mu paaka nga nninnya. Neze tulina naffe twagala kwongerako ndala. Mpeeyo eyiyo kale. Anti balindako nfune endala. Aya tuwa babiri. Wakati wo tukatema. Tukatema. Tuvuga mpalo mpalo. Nedda ssebo tukola kiwato. Tugenda buli omu n'ayiya bw'ayongerako. Nedda ssebo. Ono agenda adda etomezedde. Ono buli gy'agenda bamutomera. Lwaki? Ebbanga lye nakuvuga mu kisubalu kyaffe twatomerako. Ate munaye avuga ali serious. Yalina emmotoka ono. Ne producer mmanyi. Oba yagiteekawa. Bamanerenda. Bamanerenda. Bagitwala. Nina gamba ovuga bamanerenda. Kakati bwe wamugambira wamuyamba otya? Nedda saamuyamba naye. Ezo sente zirimu riba si nnungi. Si nnungi naye andi munaye gw'anaamuwa ezitaliiko riba naawe weekulula. Ate n'ebiseera ebyo Ali yali tannajja mu bulamu bwaffe. Bakusala kajulita mabega. Kati Ali yajja twakimala. Ali yajja twakimala. Jjajja yajja. Oli omuwala gwe omwana yali obutwa mu kiyumba. Munsonyiwe mumma kanyweko kacyayi njogedde nnyo. Omwana annyiiza buli lwannyiiza obulago bunkaaba. Oyisa akatangawuzi mu bulago. Tokaaba goma tokaaba manti manti. Abantu manti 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 tokaaba tokaaba tokaaba. Kyoyitamu tukitegeera. Munnange omwana mulwanirira. Tulwana waliwo n'abantu abalala baali eyo UAE tukwatagana. Bw'osinziira eno nagamba nakolegamba nina kampuni gye ngenda okukuba. Kampuni nentisa n'okuntiisa mbu simanya oyo yeefuula wamalira esiba tujja mugulirira sibe baya tujja mukola ebintu ne nwanirira mwana. Yajja mu kabokisi simumanyi. Munnange olunaku lutuuka omugagga yeevaamu agula ya tiketi agiwa omwana. Omwana nga mugamba lindako sanyuka tusooke tufulume ekiyumba. Agenda okufuluma ekiyumba agamba talina wifi. Tusooka tuteekako direct ki agula data. Tutambula tutambula tutuuka ku kisaawe. Ogwo oli ludda wa? Tuli ku ssimu. Ndi eno nwana njagala akole ki? Nga fighter. N'aŋŋamba yaŋŋamba gwa nkima ku ki? Ku kisaawe. Manyi byonna we biggweera, Ha. we tutemera. Bazibu Olwo nnyo byonna akugamba- mbikoze. akugamba Agambye n'okuŋŋamba sane ku kino ky'onkoledde. Ngenda Sirikwerabira. ngenda kuleetera ne ka iPhone ne ŋŋamba ye masavu. Ah. Ne mugamba naye bw'oba oleeta ka iPhone ŋŋamba nkutopingireko ndeetere akamalayo ke njagala. Nagamba ah byonna ngenda bikola ne mugamba kale. Munnange. Ye yali alemedde mu kiyumba yakugambye. Eh! Ngaba yaayi. Munnange. Kati tutuuka. Yayisizza mangu mu mboozi etali yiyo. Kyekyo. Munnange Kale aŋŋamba. mulungi nnyo. Aŋŋamba nfune emmotoka. Jjukira nange emmotoka entagalako ennaku zino. Ye tokyogerako kizibu nnyo. Nfune emmotoka mangu mangu awo. Njokya omuyaaye mba nayo. Kati nabo omwana emmotoka ntaddemu n'otufuta. Mu buli ngeri. Mu buli ngeri aŋŋamba amala aŋŋamba ntuuse nereka maama omuto ankime. Asibwa nja- Kati kyokola nnyina gw'okuba. Ate nali Ate bannaye. ate bamwe nali mumanyi. Saagala muntu akola Kati bintu bitategeerekeka. munnange buleka maama ankime. Ha. Nfunye emmotoka. Ntaddemu Wagitaddemu otufuta. ogisasudde. Ebirowoozo byonna obudda future yonna mbalidde wali kima muntu awo okitegeera kuba yangamba mu kiyumba talina access ku ki Ku ne ssente ze. bw'afuluma access akola ki Aba asobola okukwata ku nnanka ye. Nazzeemu omulaba yakoze kiosk ya electronics. Wa. Simanyi gy'eri. Yagambye atya ku kya iPhone? Aye, twali tuzzeemu okunyumya. Eri mu kkubo. Kuva bwe yatuuka Entebbe twakomawo maama kankime. Ne mpita omuloka ne mugamba yiiyo. Kakati nekikusesa maama kankime bw'oddayo okukuba essimu nga buli kaseera cannot be reached. Ebali kiti naye tagikwata. Tali ku mugwagwa. Munna, natuuka ekiseera nga ninga abanja ne ŋŋamba owa essanyu. Ate waliwo. B'oyambye be bangi sirika. Ajja kudda. Ah, Ajja kudda, badda. Bagambye nti abamubonyabonya baweddeyo. Badda. Naye nkulayirira. Ah, ne bw'olidda. Omuzungu agamba nti what goes round comes around. Olaba bino bye tulwanirira abantu simanya bannaye banfunisa olubuto banzibye ssente zange ku kyeyo. Naye baba nja kwegatta ku yakubba. Oba bwe baba bakufunisa olubuto ajja kwegatta ku baalukufunisa Abantu akwongere bangi- olulala. Abantu bangi nnyo be tuyambye nga bali mu biyumba simanya dde nze nina Nga abantu benyambye abaana abagenda bangi ebweru eyo. abo. Simanya Dubai. N'ekisa Nina kampuni, benyambye abo, abo abantu ba simanya kampuni Dubai, bakola kati nina ekintu. gwe nayamba, simanya omulenzi yanneefuulira n'anfulumya, baali wano ku street kati ne nkubira abantu bange abali e Dubai. Nti Abalina munyambire. abali eyo abantu bange kuba bali bulungi. Ne mbagamba munyambireko kuba Sita kikumi omwana nsanvu mu ttaano oyo. hash tugabane. Ne tubayamba naye mukwano omuntu ne bakuyamba. Bankawo. N'otereera ate n'otagamba abantu nti bannange munnange natereera ate naye bakututte toddukawo buddusi nga mubbi. Bw'atuuka wano taddamu kwagala kukwata ssimu. Eyatuuka, abamu tebatuuka na wano naye bw'atereera eri ate ne bano be wamuwa bamuyamba abantu bo. Ano n'ekirala. Nabaddukawo buddusi nga n'obasiibwa tabasiibwa. Ano n'ekirala. Si nno. Ano Kakati n'ekirala, ffe iPhone ne bwe yandigaanye. Naye n'olutuuka n'oŋŋamba naye lirire 15. Liyambe yambeko ku by'okozesezza. Mini Aba wayi, naye mini wali wayi. bubi. Nedda. Kumi n'etaano. Kale 15 andi Omanyi omuntu bwe yagambye nti asobola okugenda bwe n'apangisa yakajja- emmotoka. Omanyi bwe yakajjawo yagambye nti bamusala n'akagirita. Gwe omanyi bwe tubujja Bw'omanyi omuntu ogwo. nsobola okufuna zisasula Producer, emmotoka. wabaddewo abantu kye baagala tusabukireko olunaku olwaleero. Olwaleero Kyabadde ki? bafumba ku Bafumba mikolo. ku mikolo. Hey! Ah, ah, Bannange, ah! bannange Embwa abafumba ku ezo. mikolo. Wabula Muli nange babbi nina sitole nnyo. y'abantu abafumba ku mikolo. Muli babbi Muli- nnyo. si Buli omu babbi asooka nnyo, babi aweereze. nnyo. Mwe tusabuke. Abantu abafumba ku mikolo nze nina omuntu kasooke mbawe yange. Nina omuntu afumba muntu mukulu Ah, afumba teriyo ku mwana mmere. muto afumba. Kaakati ye abba butto. Oyo nga wa- Kati Nga wa bw'omuwa layisi. ekidomola, wulira, bw'omuwa ekidomola, n'okimuwa okufumba, ayina ekiveera, mwayiwa butto. Akyambala nga bano N'akisiba abalwala bw'ati, ennankani. N'ateekako olugoye, n'afuluma, n'aleka abaana nga bafumba, n'afuluma. Oyo n'agenda, n'adda. N'addamu n'ayiwa mu kiveera ekirala. Amutwalira wano nga Nga olaba lubuto lwe bano ye. abaalwala. Nabalina ekiveera, baba balwadde Bw'atyo kitya? bw'afulumya butto. Kati ate ekirala ye tafumba nga tebamuwadde crate ya soda. Crate ya soda yaginywa ye yekka nga abafumbi be bano abatebagize. Yaki? Omuliro, Naye ewonya endwadde ng'oli bwe yagambye. Omuliro, obutakwokya nnyo. Onywa Olina soda, okuba ng'onywa nnyo. banywa mazzi. Ye anywa soda. Asiriwalire batumujja busibako ekidomola ku mugongo. Crate namba naye kati butto asaba ekidomola kiramba afumbisaako liita 5. Tukutegedde. Ate Twakutegedde olumala kati. yakugamba nti, Tabanja. Agamba kirungi nnyo abantu balye ebintu nga bya boyiro. Naye kati bino ebitugenda osiikasiikako bijja kwetaaga ekidomola kiramba. So abantu abafumba ku mikolo mubalirire abantu. Osabye ssente za labor. Bazikuwadde. N'osaba ssente z'ebintu byonna ebigenda okufumba. Ne mwetikka emiceere, basmati, babba Babba basmati. basmati, akugamba nti twagala kilo kikumi mu abiri, so nga mugenda kulya kiraana. Mubba basmati. Tubamanyi Wali bulungi. ffe abatalya kitalo Nze nga tulya nsirise nnawe basmati. mbalinze. Nze nsirise nnawe mbalinze. Waliwo ate abo lwe bakutama abantu abo. Tayagala tayagala ogule bintu kuba naawe naffe tubimanyi ebintu bwe tubifumba, tumanyi nti kuba naawaka tulina abantu, naffe tuba n'emikolo bulijjo. Tumanyi ebintu bye tusobola okugula ne tumanya nti obutungulu ngula kiro 50 ez'obutungulu. Manya nti ngula ennyaanya, ngula kye bayita pulayi emu, naye oyo bw'oleeta pulayi y'ennyaanya Ngagamba temala. Asooka n'aggyako haafu yaayo. Anti alina kyakutiisatiisa nakyo, maama, bino byoguze munna, ate bw'oba ogenda byegulira balina kano akakodyo, omugamba kambyegulire. Nga munnange we bitamala, maama, nja Bwe bitamala kuba nze sinenyezebwa. Sinenyezebwa. Kati abibba n'akulaga nti tebyamaze. N'ekirala bagamba balina abantu baabwe mu butale. Eh? Balina abantu baabwe bajja ebintu. Wali tokimanyi nti agenda n'agamba nti gana amazzi bannange gatu, oh, oba bakola batya? Apangira ku mazzi ago. Kati kankubuulire, bw'olaba ng'omufumbi yenna n'agamba nti amazzi gaweddewo mu bwangu, omanya kyaba agenda okukola. Kati ekyo kyo kimanyi, oyo gw'olaba nga anona amazzi, ebidomola ebigenda, ekimu akipakiramu nnyaanya, ekirala n'akipakiramu butungulu, ebidomola byataddeko, ekirala n'akipakiramu nnyama. Ennyaanya zigenda zitya mu bidomola? Zigendamu. Gwe nkutidde ekidomola Bakisala. gwoba olaba ng'ekiramba. Bakisala wano. Bakisala wano bwe bati Ne oludda baziteekamu olumu. n'akizaawo. N'ateekamu ennyaanya. N'akisitula atya? Please. Akisiba ku Ekidomola gaali. kibanga ekidomola bwe kiri bwe kiti, n'akisala wano waggulu bw'ati, ennyaanya we ziyingirira, n'azipakiramu, bw'aba n'akissa ku ggaali ng'akima amazzi, n'aliraanyako kinne waakyo kyataddemu ennyama, n'amala n'assaako ekirala kyataddemu obutungulu, n'agamba nti banna please amazzi ofuba okulaba nti tegayiika. Olwo aba ageza kugamba ono nti ennyaanya tozinyiga, zijja kwabika ng'agenda. Bw'akusaba ng'amazzi mu bwangu, manya nti atwala Naye bintu ebyo. Kakati tusooke tuve ku mikolo. Omuntu azze okufumba emmere ku mufu, ki ekikubbisa? Anti bonna Bantu bali mu nnaku. Bo bonna bafumbi ba mmere. Nedda, anti tusooke tuve mu ssanyu tuddeko mu nnaku. Abantu beegugumbye obusente bwabwe bwa nnaku, omuntu waabwe abagenzeeko. Ng'obalaba nabbala banga Obalaba basonda. nobala abeesonda. Bw'owa Osege- ereetayo ezaagundi, N'obagamba ereetayo tugenda kukola kiro 50 ez'ennyama. Ovanga ku muntu agenda okugamba tuleeta kisambi, ennyama n'agireeta nga bagitemyetemye. Era Ogipimanga. teriiyo wa mukola aleeta kisambi nga kiramba bw'omugamba nti Ennyama gula kisambi. ebagitema Eba ntemeeteme. amba nti twatuyambye agitutemeddetemedde, tubadde tusobola gitemera wano. Ennyama lwaki tebagitemedde wano? Leeta minzaani eddemu opime. Hey. Allahu akbar. Allah! Ddamu baleete ennyama wadde bagitemyetemye, giteeke mu kakutiya gipime. Kati ate kati ate Bwenawera kiro aba 45. abafumbi ekintu kye bakyasinza okukola ekyekibi kutuliisa nnyama ya butusi, ennyama gye babbira mu butusi efuluma lufula. Eh! Ebyo ebiwolewole ku maliba. Kati ate kankubuulire na kino olwa Eh! enkulo, kati kankubuulire na kino, abafumbi muli babi nnyo. Nnyo babi. Katonda yandibakubye omuggo gwe mutalabangako. Babi. Abafumbi abo boolaba agamba bannaye nandibadde nkuwa n'otugulira ennyama, naye gwe ojja gula ennyama y'omupiraawo ejja kukaluba. Ne bagenda bagula obuyana obuvuddemu, obuyana obuvuddemu Nkugambe muteesa bulungi obuyana ne mugamba twetaagayo ente ne mugibalira ya 1,900,000 oba 2 ne muteeka ku sente muziwaye. Kuba yajja ogula ennyama egonda. Yagimanyi. Kalina asooka abagulira Ennyana ekyali ssatu. ekifiiridde mu lubuto. Ekyo kimu. Ekyo kya piraawo, najja n'agula ennyana ebadde ekuliridde Ebadde etambula kya 60,000. 30. Agula bibiri, bagisalira eyo ne bagitemaatema. Wagireeta bambi twagirabidde ddala, Naye ekyo nga bagira- Na- Ah, ebyo na- bibi ku ggwe, oli baliko bwe bakola. N'agulayo n'essaka y'ebyenda ya 17,000. N'agula ebyo ebyenda. Anti ey'ente n'akulaga nti aleese ente ente. Ente kati ye kyakola alwana kulaba nti aleeta omutwe. Agula omutwe. N'ebyenda. Bali simanyi omutwe munaagwetaaga. N'agula n'ekibumba. N'agula Ebyenda byebyo byonna. Byonna byonna yessaaka y'ekibumba. Y'ebyenda. Nze nalabako omufumbi ng'aleese ente erina amagulu 8. Kuba gaba 8. Naawe Ente, siwalira muli. laba akatu kamulinga Manyi eŋŋuuni. tategeera. Obusirusiru bw'otuddeko nayo. Tomanyi kuba Ente nti balina ebeera amagulu 8. n'amagulu 4. Kye Kaakati kigambye yeerabira bibiri. nti ennyana gye yaguze nayo amagulu bagamuteereddemu. Gwe wali olabye ennyama ate n'oleeta eddiba, eddiba nga lya bbulaaka ate ng'omutwe mweru. N'ekirala abafumbi babagamba, n'ogamba oli n'akugamba munnange nze abantu bange tebalya kitalo, tebalya muceere gwonna nga si basmati, n'akuwa sente za basmati n'omumubalira, n'ogenda n'ogula omuceere ogwefaananyiriza. Waliwo omuceere Ah! biri awo bye bayita Muzeeyo nomubuuse. Kweyawula. Bwe mugamba kiro 2 eza basimati, agula kiro Agula kiro 50 eza 50. basimati, kiro 100 eza supa n'azigatta akawo ka basimati. Kati naawe olwokubanga Ebyekisiru. Byakola. Nagamba enku zibadde nnyingi, omuliro gukutte, Enku omuceere zatusiseko gukuttemu. omuliro ne tugujjamu lumu. Ebiceere ne bibeerawo nga biringa buugi. Kakati Baba tubonabona n'abafumbi wali olabye abo. basimati eyeekwata n'abeera ebitole. Ate ne wajja N'ekirala eno ennyama gye mufumba ne babanga ey'amazzi. Ennyama ebeera Amazzi. Aha, aha, ennyama yo teyandibadde ennyana, ente buba bagula nnyana. Kubanga olaba ku mikolo ye ennyama eba ennu, era nze nakalabayo omufumbi omu ategeera, Karim. Karim Basmat. Oyo guy bw'omugamba basmat. Basmati. Basmati. Bw'omugamba nsiikira embuzi, Mbuzi. agenda n'agula embuzi eya mbuzi gy'olaba nti ekifo bakiterako omuntu. Embuzi yo bwaba ogamba nti agula embuzi, ajja ejja etambula oba naye agigulira eyo. Yabo bagula ndiga. Aa, ye aleeta mbuzi. Aleeta mbuzi. Oyo, omulinako oluganda. Omulinako muganda. Ani Karim, Karim Wali omusanze ng'eta Omulina aleeta embuzi nga yakufumbira zitambula. ewuwo. Kale, Lwaki wakagwe kati yefumbira? tubuulire ekintu kimu. Ewange Endiga ze baleetera ku yanfumbira. loole bazitundira mu Nze butcher. yanfumbira ewange ne ku Yidi yanfumbira. Ku Yidi anti tetukyadda kulyayo bya butcher ebyewuwo biveeko. Tetuyinza kukakasa kye tulya kuba kati tutyayo. Lwaki? Nze Naye Karim afumba bulungi. Nkugambye nti abantu abafumbya bo ne bamugamba nti twagala eyo embuzi. Naye wazze toli bulungi. Embuzi Katandika yo. omusajja okanywa Bane okamala. gwe yakakuze naawe lwaki onakola kyayi atali wuwe? Tewanyimye bikyayi byo. Kyayi mukano nadala onakuyombesa omuntu naawe. Gwe naawe nazze wano ng'onywa kyayi wantunuulidde ng'ente etunula mu ccupa. Bikyayi ebikano ebikula Ate nebikula bibenga na bibye. Abantu abamu Ogwo omutima gwalaga nti kiraka naye kati waka we tunywa kututa otwozesa bikopo. Naye ndowooza kaakati akolabisa ng'omwana wa mujja we yabiriddeko. Oh! Oh, bannange nze abaana ba bajja bange. I'm a good step mother. Ate nga osiba W'otabeeredde bajja bo. good step gundi brother mulungi. Mulungi. Olobere good step mother. Mutufuulira ddala batalina magezi. I'm a good step mother, I'm a good co-wife. Alwa. Nga weekubidde akalango. Naye ate Isaawo ki? Abantu olaba obambira batakukwatako. Oh! Naye Waliwo omanya nti tulina we twatutte tanka ewalala. Nedda muggyawo, si mukwano gwo kye nkugamba. Muggyawo si munno, tewali nnyo kitugatta kunyumya. Naye kye nkugamba nti I'm a good step mother, singa nfumbira omusajja ne musanga alina abaana be. I'll be a good step mother kuba abaana bamba Ebyo koze byonna ki? byonna n'abakazi be tuleeta Basanzeewo. abafuuka abazibu era babyogera. Nze sirina ogwo mutima. Byonna babyogera. Nze Nze munnaye sirina ogwo mutima. Omutima gw'olaba Olaba adoptinga abaana be simanyi kati ate olwo. Ate omwana Omwana wa- omuadoptinge Ate mangu olwo nnyo. omwana w'omwami. Aluwa. Omwana w'omwami. Gwensanzeewo. Okikuba n'ogamba mbu zungira muli nga kitaawo. Njagala, kitaawo njagala ne mwagala n'omwana ne mumwagala. Ate abakazi mutufumbira mu baana banna. Abakazi mutufumbira mu baana. Mpozi nga bamuleese wendi. Gwe baleese nga wendi. Oyo I will not be a good step mother. Kati awo obeera step father? Awo mbeera a very bad, Rude. rude, Cruel. Kira, crawler, chauffeur, frog, stepmother. Huh. Bannange, step, oh, bonna yenna step co-wife toleeta mwana we Naye ono. kirala bw'oba kimanya nti tukuzaddemu musirikire. Musirikire, busirikire. Kuba eno jjojja barracks. Eno jjojja ssebo, Barracks. Ate nga ya Kiyisirayiri. Sina barracks, barracks eyeetooloddwa ekkomera erisaasiza amaanyi Guantanamo Bay. Guantanamo Bay. Abasibe ab'amaanyi be basibira eno. Ng'ate omusibe tayimirira Naye okuva nga lwayingirayo. abafumbi, Kuba bannange Kakoma mubeere bwano basawo sseŋŋenge okuva musibe tayimirira. Eri Waliwo Guantanamo. Guantanamo tayimirira omusibe. Bafa migongo. Abafumbi mubeere bamazima eri ba boss bammwe. Bw'aba akutte obusente bwe nga bwonna bw'obumusabye nti miliyoni 5 mukama wange nze nja okukolera. Kale bw'oba obbyeko bbaka emitwalo 50. Lwaki agibbako nga bamusasudde? Anti bo mbu nno omuze gwabwe batoolako era. Nedda, ate kati oba okyali ku ekyo, abo boolaba babba. Bamanyi okugamba nti ffe bwe tujja okuwa service, tujja kuwa masowaani go malala gano, naye bidishi tetubirina. N'obyereetera. Bye bisooka okubula. Lwaki by the way? Ate wano musawo y'okujjula, y'okugabula, Y'okupanga. onaabuuza nti kikiri? Musawo wano nga bamaze okwoza ebintu. Ate olumu Booza ebintu. bayize omuze ogusaba ku site kwe twagala okukoleza ebintu byaffe tugende nga tubyozezza. Era kaakati ebyo babitwala bikyalimu n'emmere. Ate naffe ensobi endala gye tukola bannange ekendeere. Kwe kwesiga omuntu mugenda ofumbire ewuwo. Oleete. Ondeetere emmere. Ogenda Anti otuukayo ng'afumbye emikolo Toyagala egya. mukka. Wulira, ogenda Afumbye otuukayo ng'afumbye emikolo emikolo ena. egya ku bbiru yo. Bajeti ye afumbako emikolo egya. Osanga butipa buna nga butwala. Nga erufu bufuluma. Naye ng'olaba, olaba Naye wallahi. Omanyi basmati ekiro 1,000 bwe kigenda. Bwe kiba. Ekikere Bwe basmati kimanyi. omumanyi. Omukolo gw'abantu 1,000 balya basmati kiro 20. Naye yakusaba kiro 1,000 ku mukolo gw'abantu 300. Buli omu n'agenda ng'amugabanyiza kabiri Bw'omanyi mu lwaki bitaano. ennyama y'abo abafumba ku mikolo ba service providers teriya alisika nnyama n'agamba nti ennyama teyayidde ne bw'aba atandise okufumba leeti. Ejja. Kubanga afumba nnyana zivuddemu. Si, ne bw'aba tafumbye ennyana bamanyi n'oziteekamu panado. Waliwo abayiwamu mirinda fruit. Abalala ne bw'oyiwamu obuyiyi gundi, Sprite. Era egira. Nanti eba nkulu nayiwamu Sprite n'egira. Ne gwe omanyi Kati anti n'okussaamu panado. Walabye ku nnyama gy'oba ng'osera bw'oti kijiiko bujiiko ekifo ne kyekutulamu. Nekikutukamu. Nkiraba nze ennyama y'oku mikolo yonna bw'ebeera mu dishi. Si Panado gyonna, y'aba si akutuka. gyonna. Ennyama y'oku mikolo Si bw'ebeera. gyonna, mulimu catering Abakozesa services. Ezikola obulungi. Zo nga masavu. Buli nnyama gye bafumba ebeera esense. Si Eserebuka, yonna. ate nga bagifumbira ebbanga ttono. Babeera nga abafumbi akamyu. Kati kamugambe kategenderezanga. Wali okyegenderezaako nti ennyama gy'osera okulya ku mikolo esinga ebeeseerera? Anti nze sirya na nnyama, sikyagira nagivaako. Anti kati kyegendereze, kyegendereze ng'omuntu bagimuwadde awo. Eba esalana bweti ng'eseerera eba nto. Basala buto buli bwe tukugambye. Era ku olwo bw'akwata omukolo kyova olaba akubeera bubi, njagala kugenda kubuukinga nnyama, ennyama eyo nga kyayagala bamukuŋŋaanyize ennyana nga ssatu zibeerewo, oyinza okutuuka nga zaavuddewo. Katono nga Kimbo ayagala ennyama ejje mangu. Bamanyi nosala zino aleme kuba ennyana. Ate enkoko nga bagifuma nayo n'esensebuka. Enkoko kubanga batunda zitayimiridde. Buleira, buleira. Batunda na zitayimiridde. Bamanyi, ye, ziri eza bazibuukinga. Ez'ensimbu. Emikolo gyatabuka dda, emikolo gyatabuka dda. Naffe tulina kye twakolako aba service provider ewaffe mu kyalo. Nalina baganda bange aba nga tulina effujjo litya. Tutuuka okujjula, balina bino bidiisha ebinene biringa ekiti ekyo. Bakwata ennyama, nnyama yokka temwali supu, bagisena bagiteekamu, tubalaba bagenda waliwo ekijja ky'ekitooke bagibikka essaaniiko, nga baganda be bagenda otandika okugabula, tutegule. Kati bwe twategula tetwajja wano, twazza wali, naye nga ebitooke bye bitwawula, waliwo akasakasaka lusuku emabega nga waka kayumba. Kati tujja tubagamba naye bannaye taata eri agambye bamuweeyo omuwumbo gw'ettooke, kumbe tugenda kwejjulira ne batuwa omuwumbo gw'ettooke n'akatasa k'omuceere, ne tugenda twalinga mu 14 ne tukuba essala. Naye ate yabali yali awo. Kati nno ekikusesa eyagiteekawo yanoonya n'asimawo ekinnya ekijyamu n'omuntu. Kati tumala okulya. Tumala okulya. Obukambwe bwe baaliko. Tukweka dishi yaffe ng'ekyalimu n'ennyama tudda. Kati ennyama eggwawo. Batandika okugamba kale ffe bamanyi okwerisa amatooke amaluma nga bwe bakokota mu ntabu z'ebinyeebwa. Nannyini mukolo n'ababuuza bannaye emmere nge temufunye enva. Temufunye enva. Mama tofaayo. Ffe tuli bakozi. Omulimu ogwaffe tulina okulaba ndi Kati batuuka ekiseera kino ekyokugira bapanga dishi zaabwe, bagamba omwana genda ogyete dino dishi. Nga tubalaba ffe omwana agenda okukeberawo nga waliwo dishi. N'asima. Ne batakula ne basima. Naggwerayo. Asima naggwerayo. Waliyo. Waliyo. Nze mbadde nnyumya ku kyewaffe nti oli bwe yakweka naffe oli yasima. Ate nno ye yakweka mu kaveera ka muceere. Famire zaffe zifaanagana. Famire zaffe zifaanagana. Era kye kitukozesa ebifaanagana. Munnange kati ekyasinga okutwewuunyisa mukazi kutandika kwagala nga akaaba ono akulya ero kampuni. Kale ennyama bwe weebuze muleete dishi yaffe nno. Weyategeera nti ffe ababbye ennyama twaseka. Kale ennyama bwe beekubuze noonya nno dishi yaffe. Kati nkuwa amagezi gaagano. Ku mukolo gwonna gwonna gwonna. Abakazi b'emmere bamanyi abagenyi bonna tebawadde ennyama bagibbye. Babuuza bannange nannyini mukolo agamba enva zonna ziweddewo nti ye mukwano ziweddewo naye nga balina bidishi nga 10. Kaakati genderera nnyo. Ekyekinyeebwa, ekyennyama, ekya piraawo, kaakati mu byonna balina piraawo omufumbe n'omuceere n'omweru, balina n'omubisi, balina ennyama enfumbe, balina embisi. Enkoko bwe baba baleese batereka ennamba, bwe baba nga yaguzeemu kumanya agula ezaafudde n'agula n'ennamu. Kati ku zino ennamu aterekako 3 zize mwe n'abafumbira 2. Kaakati buli kimu kyonna atereka ekibisi n'ekutuuka nga mwaguza. Kati ffe twayize etteeke gye tugenda obbakola. Bw'aba wakufumbira waka oba wakufumbira wuwe, muteekeko supervisor nga wuwo. Kye basala kye bafumba. Okitegedde? Anti batandikayo bati wabula munne omuntu atulemesezza Ekyatuleese kye bayita supervisor. Ekirala omukolo gwonna gwonna sembyayo muntu mukulu yasemba okulya oba mugole emmere ejja bbeerawo. Kati bw'oba oyagala omukolo gubeere successful nga bagenda okutandika okugabula bati abaana musimbe, abaana mwenna. Abaana baba bayitirivu. Ojja kulaba ng'emmere emala ne gye Ojja nakumanya nti enkoko esigalawo. Bana agenda okutuuka ku bantu abalala abalya ng'enkoko esigaddewo. Nkugambye gwe bagamba bugambi mugabule naye omugole yasigenda osembayo. Ojja kumanya nti emmere ennungi yesembayo. Era ojja tandika obayitako nga bebayogeza bannaye guno omukolo Tokkiriza nga akakutiya konna okuyitako nga muli mu nankani. Essowaani bazikimire mu gundi mu bucket ate ne bucket sooka oggyeko zino eza waggulu. Sooka oggyako n'eza waggulu n'okebera wansi. Ne bwe baba batwala essowaani ezimaze tokkirizanga essowaani ezitwalibwa nga tezoozeddwa naawe bazoolezaawo. Bwe batwala ezitali njoze baziteekayo otyo zikwatako kubanga zibunye emmere wansi nga gye bapanga omuceere, gye bapanga ennyama, gye bapanga enkoko. Yambala gloves. Aye n'ekirala tofumbisanga balwadde. Mbu simanya lubuto lunzimbye simanyi biki lukebere lukwateko. Tokkiriza ali lubuto kufumba ku mukolo gwo. Bafulumya embuzi nga bagyesibye mu bulago wano. Bambala ebiveera owakana. Towakana. Tosangako omusajja ninkubuulira. Nedda. Embuzi nga namba. Ye namba. Togenda na wala. Gwe ayabba butto yamubba atya Aha, wano? yamwesibawa. Yamubbiramu. Abadde tamubbira wano ng'ayambadde nga bano abaalwala enziku. Kati embuzi, embuzi aba agyesibyewa. Tolabangako omusajja yesibye embuzi mu kiwato ng'ali ku boda. Tebazambala embuzi n'ayambala Bamala embuzi ebisajja ssatu binene nnya. nga bagamba oyo yatukumira omuliro naye ng'afulumya mbuzi. Oyo bw'aba ku mukolo enkuba tetonnya gw'aleeta Ojja ngolooza obegereze. wa lubuto lunene. Ojja obegendereze Era era akipanga bupanzi. abatuuka ku geeti bw'ati accidentally n'akoona embuzi ku geeti n'ekaba mee. Ne bagamba mulwadde baamuloga yali Mulwadde abba embuzi. baamuloga embuzi mu lubuto. Lwaki babbi? Ah, Babbi ensonga nnyo. tebasobola gikuwa. Bo baagala byakufuna. Ate ate ne bw'obeera gwe n'otandika catering service gwe nga ggwe Era ojja naawe tandika obitandika okubba. ku bubbi bwo. Lwaki? Muzimu Olaba guli awo nga mulaba omuzimu aba boda. gukwata mufumbi. Eh, Gwalabeyo omuntu Lindako, lindako ne katuleme kugenda nnyo mu maaso. Ogambye nange ne nkitandika Eh, ku bubbi bwange eh, nziba. eh. Nali nkubbye ki? tonzibangako. Nedda nali nkubbye ki? Ogambye ku bubbi Naye yali akubbye Oba ki? nali nkubbye ki? Naye oli mubbikiriza. Nali nkubbye ki? Ati yogera nali nkubbye ki? Abasajja obabbye obamazeewo abasajja bonna obabba bubbi. Baba baagadde mbabbe. Naye munnaye. Kaakati gwe- Kati kati ki ekirala? Naye nabali munnaye. nabali baba baagadde okubba. Nze okubbibwa agambye ssebo. obubbi naye ate weesibye ku oli. Ah, ah, ono naye Nze nkiwulidde sinnakikugambako ddala kati nkyogera. oli Ogambye ku akyogedde. bubbi bwo. Nze akyogedde Tonnandukirako. Nali nkubbye ki? Ate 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 ono ate ono ye kyewabba ono kyo tewandibadde gwe osirika ku ono. Eh, bannange Wandisirise. nga tonafuna ono ali waka Eh, wali wanziba Wamubba ate kabula kate gwe atakimanya. ntunde poloti yange ewa muzeeyi e Lubaga ggwe nali newadde muzeeyi wange atandika okuya okubondabonda ku myaka gy'alina Ku lulwo okusanyusa. Agitunda ku lulwo akusanyusa. Mbw ate bagamba nti nga olya chips mbu okuba ate okubayo nomwana tasaasira taliramu yadde nali ngize ngenda kwewaayo ntunda ekijja ekyewaffe wali ekyaggwe Naye oli mubi nnyo. oli mubi nnyo ndowooza singa tuli ba mulimbo singa wali abewaffe abafuula nobamalawo Wandibadde wanku bandibokyezza bwokya kuba ne mulimbo nabo kati Waliwo omusajja gwe babba nga tayagala kumubba. Alwa. Bwe mubba baba baagala. Nze sirina muntu gwe nali nkutte mu nsawo ye kumuggyamu yadde. Ah, Omubbi yenna bw'ayogera bw'atyo. Buli omukazi omubbi bw'ayogera. Omuntu ajja Eh, anjagala eh. n'ampa ssente. Kakati awo Wamma tunenyani. nze nali nkugambye nti tunda ekijja. Nga gw'omuwa akalowoozo. ebintu byewansabanga ebintu byewansabanga ebintu Nali byewansabanga mbikukaka. Naye kakati sebo nga bwongamba mbu simanya Samim. tugenda tambuza ku boda Samim. nempita wuba Samim. Nze Naye nga- naye nga nkola- boda ntya naye nga boda. Arua. nkola mulimu ki Nagitambulirako boda ne ngireka. Samim. Era naye we nalinyako naye ne boda twakola tutya nali sitya nga ntunudde na wansi. nejugere twalinyako boda Nankokose mbwe ndi mu mugongo mpaka ojugere we twalinyako natuuka boda nga ntudde. tugenda entebe Kati nga tewakaaba Ate awo kyali kinyumo. kinyumo kyawa olyoka ogende ng'ovuma abantu ku kkubo ng'aliko nga tuli ku boda aba tugenda Nga tugenda tugenda mu mu zoo zoo. mutwalako mu zoo Yantwalira ku boda n'omubeereddewo nnyo mu nnaku. Ah, Ah, yakubeereddewo. nange nkubeereddewo eryo essanyu ly'olimu lyonna ani yali akututte mu zoo Ku ku boda. boda n'olaba life eyo n'ovuma Wamma n'abantu N'alyoka ensi nga- yonna. ne mukudda ne mugamba tuyite kawuba nangamba tuddireyo ku boda Eh? ng'anyumiddwa Naye bambi oli mubi nnyo. Kati nze kankubuulireko. gwe mayise nezo zerina zijja Kankubuulireko. Eh. Olaba nze ndi mukazi mufumbi ndisa okubeera mu bubi ne mu bulungi. Mm-mm. Nze munnange. Naliwo mukazi Ah. gw'olinyisa boda okuva e Kampala paka mu zoo. Bantu babatwala Masaka. Bantu babavuga Kampala paka mu zoo. Wulirayo. Omukazi omusibira kafaliso ku boda bamutwala Masaka n'omutuuzako n'omwana we n'omuwa jampa ebidomola bisatu emabega kwebirina mufaliso ne keesi ne bagisiba eno emabega wasemba ng'onyumya ekyo agenda otuuka nga tatuula yeebaka bwebasi ng'omugongo gukutuse muno Okuva ku boda bw'ati Mukwano ono yantwalira mu zoo yantwalira ku naye nga ndi mugumu nnyo. Omanyi Atuuka n'angulira ice cream. Ah, bane manyi njagala okyerabire Omwana owebbiri ng'akwagala. Owebbiri. Omwana ng'akwagala. namulya nze namulya Twamukuba luseke ku kkubo. Ate abali ku boda abali ku boda twayimirirawa Twagenda nga tuyimya nga abantu batuyita. nga babayita naye gondi siimako omwana yakuteeka. Eh, kale yadde Banteekamu. yadde twamukuba luseke nze yali ice cream nenywa amazzi g'olukumi Ng'omusajja yenna obeera Kugamba omanya. bakuyita kinyunyunsi. ne tutuuka n'ayatandika okwagala okulinnya ku buli nsolo zino ezitambuza abantu naye nga nze mbeerawo okutambuza bigere Wandirinye ku ndogoyi n'ogiwulira olwali okufiirinza akabugumu. Endogoyi tebagituulako ezo kafa. Toddamu Toddangamu, oyo omwana yakubeererawo nnyo era mu bulamu bwo oba otusengeka ebintu abakubeererawo era ne ku speech ya Omuteekamu. Ragiba olina omugamba anko ne mumpamu akanyomero kange oba tisi ne mukubiramu empere ne mmanya nti at least family ekyanzijukira Kati njagala omanye ekintu Kiki ekyakyokoze ggwe? wali oyagala nkole ki wali oyagala nkuzimbira ennyumba Waki wanzimbira ennyumba? Maama. Naye kati ate obba Abasajja bubbi. bawa abantu byapa. Eh, Nkyaleme Bameka be bakaziwa? Bavuganga mu kamotoka kakakadde. Eh, gwe gwamuvugira mu kaluwa. Ngwamuvugira mu kaluwa. Yavugira mu kamotoka. Ah, gwe wanvugira mu kaliwa n'osaba esi n'engikuwa nga mweri nga akamotoka kakadde ne ŋŋafa Akamotoka kalimu esi. ye kalimu esi enkuba bwe yatonya tekyagikuterako Ng'afuba nnyo akamotoka akakadde. Nterako ntya esimu nkuba. Wulira, Anti eh, ekuba anti ate empewo. oba endabirwamu muba muzisibye Eh, enkuba etonnya. Teyakuba empewo ku ndabirwamu nga tekutukudde yadde essuulwe. Ne tutuulawo mu kajjaamu akamotoka kate kafiiremu. Mu jam. Mu rawundi awo akamotoka- Singa waliko singa wali ku boda mwandibadde mutya mu Aha. jam. N'ekirala mubuuze, n'ekirala mubuuze. Wali ofuyiddwa ku mpewo ebiseera ebyo? Ebbanga lye wamwamala nga mulina akamotoka akakadde wafuuyibwa ku mpewo. Ssebo nga yali ayingidde gundi Subaru Nation nga manyi n'okkuba enduulu. Andi kali ka Subaru nga kaboggola emabega. Kakuba emizinga. Nga bagamba yefe yefe ate kalina akamanyiro n'amalo kayisaamu omutwe. Yefe yefe. Ate olaba yagenda avumira abantu ku boda. Aha. W'oviirayo ng'ovuma Mubuuze abantu ku ebbanga lye boda. namuvugira mu kamotoka kayita akakadde kaasikako. Ee. Awo g'ojerega. Ono mukwano yanyumirwa kampani yange. Ani? Gwe wanyumirwa eyiye era na kakati okyagijjukira. Namubeezaabo. Ebyo byonna nno mbikola njagala odde. Ayi. Togaana baby. Mukwano nkomawo ng'onjogeredde ebyo ebigambo ebingi bwe bityo olaba mu kamotoka akafu onjogeredde Oh, bw'otyo. naye Ate okwogerera weekali. kibi. Ate weekali. Naye Ate okwogerera bwe- kibi. ate nina omukisa bwe nagenda nagenda n'omukisa gwange akamotoka kaggwawo. Nali mbeera mu nnyumba ya mitwalo Kaggwawo. ana kati ne mu ya Kati ali mu kumi ya n'etaano. abiri oba Kumi n'etaano. 15. Waali Toyi bweru. toyi eri bweru waali waliwo ekigulumu. Obuuka bubuusi okulinnya Obuuka bubuusi. Kamali kimmanga. Bali awo emizigo yampita nno kugenda mumukyalira nga bwenna obuzigo gyetoolodde giti ensi yonna. Ne tugendayo nga talina n'amagi ku ttule. Ne munnaye ekirungi ate kasita yadda. Ogambye wali Akyalinamu wavaayo. akatimatima. Wali wavaayo ate n'akuyita. Yampita. Bambi temukyawa. Temukyawa. Yampita. Kyokka Wuliriza, yampita ne tugenda ne ngenda n'abaana bonna abaana simanyi kyali be alimbye wazanye nabo. mukulu. Ne ngenda n'abaana bonna be wazanye nabo bonna gundi. Bagiyita batya? Crossroads. Crossroads. Yonna abaana ne batuuka wali eri ng'omukulu talina magi ku ttule. Mwali bwe mugenda okukima. Nedda namuyita gye n'abaana. Yali Tekwali yakuyita. kakatandika, tekwali Wamma kakatandika. muswaze yakuyita. Teyampita nze nagendayo nga nnoonya kifo kya kushutingirako wali Kati mizigo mingi. ebyo kuzunga n'amagi ago okuttulemu wali oyagala Kaakati gasamba lwaki bwe wange. yali anoonya ekifo yatuukira ku nze. Bonna babaddemu aba Ku kyalo ekyo Brabasi, kuliko omuntu aba omu. Hama, aba V8. Aba Brabasi, aba Hama bembaddemu. Lwaki tebakuwa location? Mukwano baali tebalina buzigo. Kimanye nze nange nina kye nina kye batalina. Namungona wabeeranga emizigo gyaggwayo. Aha, gye wakulira. Wakaddi waali tewasobola kukola mizigo. Wandikoledde awo. Nali njagala muntu ng'ali ku bbaasi. N'ojjukira nti omuntu wange ali ludda wa. Conrad Ikopu yazimba, lwaki tewagenda wa Conrad? Wa Conrad simanyi. Lwaki tewamukubira? Ewange wali omanyiyo? Wali omanyi wakadde? Wajjira era ku ssimu. Nali manyi wakadde wano sikundi ye yantwalayo Mutooro. Si yakuleeta. Mutooro ye yandeeta. Wajjira ku ssendi mulamu wo. Kati tubadde mbadde nkyayagala okugamba ekintu. Tudde ku bafumbi. Tokkirizanga mufumbi wa lubuto. Ye bafulumya ebintu. Temumukkiriza. Kati kuno kulabula buli muntu alina omukolo. Bw'ogenda mu catering services yonna ng'oyagala giwa mulimu, teekako supervisor ate bafumbire wuwo. Nze nno ŋŋamba bwe nti bw'obanga ogabye olina omukolo omuntu gw'owadde aba catering service bonna omulimu, ku olwo lwe bajja genda mu kikuubo oba mu kiyembe gula ovulo ezizo bonna Zibawe. we bambala ovulo ezo. Sinakindi. Kati talina ate oyongeramu okyeba ekutuuse. Sinakindi va ku ovulo. Bagire mu ngoye zaabwe zennyini nnyini zalina okwambala oba weepuloni zo nga tekuli nsawo. Omanyi nti abo epuloni zaabwe ze baakola ate ensawo zibeera munda. Zibeera munda. Akuyisaako prestige. Ensawo epuloni zo ku nsawo ezo. Ensawo zibeera munda. Nedda. Omuntu omanyi edda nga abafumbi abo banoonya abanaabayambako ku nga tebawera. Kati akamaviri wagenda Okimanyi, kufumba okimanyi nabo. abafumbi babeera ku mikolo gino Bonna egy'okwanjula. Bino bya soda. Bino bagamba musima bannange omukaala ese soda ne twagala Executive Media. Focus, innovate, succeed.